abasumba luma mwasalawo kusirika musirika naye temukadwalira abantu bali mbulumi boba hayita wabamenye okugulu bolaba banabosa baba kubye kubafiirako bufiizi nabosa okiwulira lina laba mugongo katali nalabe ku kisambi ate kyonna kyazeemu ne kifuuka kya bbulaka kakati baba abakubye bwe batyo bafiirako bufiizi gwe olwaleero n'okwata akatuuti mufo ky'obuumirira embeera eyo n'ogamba nti mwakyokozeza ababyokwerinda omuntu aguddewo geeti yalina ekikomera kye ng'ali munda ng'oggulawo ofulume nosanga bakuteze ku mulyango abantu abo bakyokozeza ki njagala bwana Zanero nyonyola abantu oli mu kikomera kyo oggulawo ofulume osanze ku mulyango abantu bakutandikiddewo kukuba bakyokozeza ki kale kati kino kirekawa ba apologist abagenda ku mikuto omuli Gashumba ne balaganga Babbi wanyumirwe nnyo nga Bobi Wine wabeera ku nnyonyi era ye Museveni yalinga mu mpuku kirekawa omanyi omulundi guno time ene ya Trump era bikeeto yambye nnyo time ebisiyaga byali bifuuse ebisiyaga kati twebuuza bannaye nga tetukyayogerako ku bisiyaga nkyensoko kugamba ekyo tetukyabiwulirako kati twazize muli mu Lakizale kati n'emboozi ya Lakizale egenda vaawo kakati Zanero kitambula bwe kiti amazima omuntu asobola ogakeerera naye tasobola gajjawo bano bagashumba bakeerera amazima naye gamala ne gajja kati bajja tutuuka abantu nga tebakyalina kye babagamba ontegedde kyegamba bajja tutuuka time nga takyalina kyasobola kugamba bantu kubanga amazima buli kyagenda naye wagikamu kimala ne kijjayo amazima buli kyagenda kubanga amazima tosobola ogakeereya naye tosobola gamalawo bayinza okukeereya amazima naye tebajja gamalawo nze kyenkakasa kiri ekintu kimu mwami Museveni kati kyakola kyebayita okudaalira bannayuganda Museveni takudaalira bannayuganda lwaki akudaala gwe bw'ogamba abantu ti gye gwolaba tafumbisangako ku nku yagambye enku ofumbise omukka wabutwa mubeereyo mu kufa ezo ziraba nti muli mu kufa mu abazifumbisa naye amanyi percentage efumbira ku nku mu Uganda yali ataddewo strategy yonna erimesa abantu ofumbira ku nku kati mu mbeera eno eya gwokutegomba kakati 10 ekimba kibadde kiri waggulu ne waba abadde afuna emitwalo 2 nga ge bamusayininga okujja jangu tugenda kuwaayo amafuta ga 2 wakiri abadde agafuna nakubawo gutegobba kati okikola mu remix oba owadde capacity era oba owadde authority ono akikozeemu okukikuyimbira kakati omuntu abadde ayagala okuwulira gw'okutegobba okugikuba ku show bagenda gikubako nga Spice yagiyimba nga ate alina ennyimba nnyingi tebakyalina kye bakwagaza nnyo oba wusudde brand oba weekubye yes tegeeza Abitex yabadde mutuufu si kujjonkera Abitex amanye endongo era ekyo volaba endongo weyingiramu olutalo ate awo wasinga n'ogitegeerera amanyi endongo y'olutalo nnyo wasinga n'ogitegeerera okiwulira kakati ekyo kye yabadde ayogera kyabadde kituufu ddala kakati Shakibu okwetonda mu ngeri y'okwekwatirira okwo okubanga yeekwatirira kuba naye omusajja yeetonda ngeri gye tutategeeye kuba nezali yeetonda mu lujjudde pozi naye yali yeekwatirira ne Diamond nezali era alabikako nga yeekwatirira ng'alinga eyeekwatirira ne Diamond naye yalinga eyeekwatirira okiwulira bano ate bananyumira kakati nezali waba yeetonda ne Shakibu okwetonda kikolwa kya bugunjufu ate olw'okuba bano bali mawulire tebakyasobola kwetondera mu kyama engeri gye byaze mawulire neyanyize mawulire yeetondera mu mawulire Shakibu yakoze bulungi okwetonda wabula kyempakanya nti yali sabazadde okotoma abazadde ne bafukamira ku video call akakatambi kadda nkamanyi akatambi ako kadda ddala musajjawo bamudumye maama akatambi ako kadda nnyo ako ako nga bafukamidde kadda nnyo ezo sati Shakibu ayinza kuba takyagenda babadde ku live nedda ssebo Shakibu tatuuka bafukamidde
tatoka akatambi bali bagasekase ne baleta akatambi ka Shakibu kubanga Shakibu jukira amawulire ne baleta akatambi ka Shakibu nga we yali afukamidde zali nsonga ndala nnyo ebyo bali ndala nnyo video call abalawa naye kati bamusonye omusajja we bate bannawe ani Shakibu. Sorange Women Syrup eddagala erikakkanya obulumi mu nsonga z'abakyala oba ziyite cramps. Lisange mu pharmacies, drug shops oba supermarkets. Lino lyakakasibwa National Drug Authority. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته nze Haji Yasin kiza omusomi w'eddwa nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabya obwavu atalina mulimu ebizibu eby'amaka eby'emmaali omukisa yagenda e Bulaayi okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa Lugalambo ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp ku namba zange ezo zolaba ku sikulini yo. Focus 360 the final channel kwoli nga bulijjo tubeera ne Eye on the Press buli Monday ne namba emu nga tunula ku nsonga eziba zikoze amawulire ezigenda okugakola n'ezo ze tulaba nti maybe a week weebeereddewo twaziyitako namba emu ajja n'akukubira mu kotoki ne tugamba Eye on the Press wano wekiggwera wano wekitandikira wano wekiraga namba emu nga bulijjo sooka obuze abatuwuliriza mbalamusizaako nnyo buli gyosinziira tuli ku Focus 360 Eye on the Press ku the final channel nezanero twasalawo okugibakoleranga buli lwa Monday nja kubangawo okugibawa era nga nfubanga bwe nsobola abantu mwenna abatulaba buli omu gyosinzira abantu be Saudi abantu be Dubai abantu ba Abu Dhabi Oman Middle East yonna batumiddeko nnyo abantu bo mu Europe batumiddeko at large ntumiddeko abantu bo mu America mwenna batumiddeko nnyo banaye muvala twamulabye wadde akyali mu bukosefu abantu be Canada batumiddeko nnyo ne Aisha Furniture Banda ensi y'ebyomunju kutumiddeko nnyo kukubo eryambuka ku Nabisunsa School opposite enkutumiddeko nnyo era buli ayagala ogula akantu ayitewo buli ayagala ekibajje nga kya mulembe yakuntuma nno obona Aisha Furniture obudde butukwata naye kasitira kuntuma Aisha Furniture tujja yitawo oluliba lumu ne tuyitawo ne tukolerawo connection kwa Aisha Furniture awo naye ng'ebintu byembimanyi nali mbituddemukko so mwenawe naje musinziira okubeera nga mulaba tubatumiddeko Sorange Women Syrup eddagala eryo likuyamba nnyo gwe omukyala oba omuwala ng'ogenze mu nnaku ezo ez'omwezi. Sorange ono yakakasibwa National Drug Authority asangibwa mu pharmacy zonna era nga gwalina obulumi buli wotuuka mu nnaku ezo ke kadagala kenkuzigirira kasangibwa mu drug shops supermarket ne clinics ez'enjawulo wano mu Uganda. Emitala w'amayanja nayo gyekali we batunda ebintu bya bannayuganda ye Sorange Women Syrup nga wowulidde akalanga ako obeera nga otambula nabo aba Sorange. Haji Yasin kiza musomi wa ddwa gwe nawe alina ebizibu eby'enjawulo osobola okubeera nga omukubirako n'akusomera ku ddwa n'olaba butya bw'oyinza okuvunuka ebizibu ebyo. Olunaku olwaleero amawulire galina muuki leero omutwe omunene temuli kuba kakati wano ndabawo obubenje obulekedde akeddizo mu Kampala abasuubuzi bagenze basonze kubigenda okubattira mu bizimbe obukodyo 10 abavuganya mu Kawempe North bwe baleese byebyo obubenje waliwo hoteli eyajja during the week wano Suna Ben engeri gye yanudde kalinaye namba yalaze ekiddako Minister Mayanja alagidde kutaka ly'ekazi ono Minister Mayanja namulabya alina akamanyiro kangi siyo ye yagamba kabaka talina ttaka era nawano yagambye siri akabaka ly'ekazi siri akabaka yagambye siri akabaka ntera okulaba ebintu bye naye akamanyiro alina kangi kasusse oba bamuleeta kumanyira bayinza okuba bamuleeta kumanyira boogera kabaka n'ennamba emu obeera omuleeta obusungu kitukakatako ffe kitukakatako kubanga bw'otunuulira omuntu nga Mayanja avoola mu nzivoola gy'avoolamu obwakabaka anna abalenzi b'emakindi togende mu maaso ali ne sikini agezesa bidduka bye kakati bw'olaba omuntu nga Mayanja naye ng'ayogera ku Ssaabasajja Kabaka mu ngeri y'okulengeza esembayo ntuuka n'entula n'eŋŋaana ye ono ye ddala kituufu ye Mayanja oba
ate nanjijukizaamu omanyi waliwo omugago bayita mayanja ogumanyi nomugga mayanja nguwulira omanyi kabaka alina nekkuba eddamba nebalamye mayanja lyebayita nebalamye mayanja kitegeeza ekintu kye bayita mayanja kyesembereza oba okola nsobi olaba ne kabaka agyebalama ayina kuwa eddamba lyayitamu eyitibwa nebalamye mayanja ani mukabaka tabuuka mayanja agamba tabuuka mayanja omugga agubuuka naye tabuuka mayanja mayanja gokka kubeera waaba agenda ebusoga ayita ku Nayiro gotagwebalama naye kabaka yebalama mayanja so namwe mumwebalama asemberera mayanja musembere on risk olaba ne kabaka agyebalama n'asaliikirira ayina nekkubo ddawa nebalamye mayanja kati gwosemberera mayanja gwamanyi minisita ono mayanja andagira ddala ekikolobero ekiri mu linnya mayanja ne kabaka kyava yalyebalama kasa alyebalama kati obaako okajjewa nambe bwekiri anyway mawulire go nga yotafunyiwemu nnyo biri awo tulina akalulu k'ekawempe kalulu k'ekawempe ako nako kwogeza abantu si lwakuna lwa wiiki eno shejja kuba ewedde naye opinion poll zafulumye nga ziraga Nalukoola akyabaleebya nnyo nate ekisusse ewala n'okusinziira ku lwale nga wooziraba nazo ziri awo ziragira ddala nti Nalukoola mu bantu okuggyako bagamba entaanya etatta ki entaanya essa amenvu something like that olugero okuggyako nga enaabantaanya enaabantaanya etta amenvu teri asobola kuwangula Nalukoola okusinziira ebitambula tulaba waliwo ne pulezidenti waliwo obayo gye bayita moonowalk pulezidenti Museveni naye yakanzeemukko wakalabyeko bagita walk to freedom kati pulezidenti yadde akola walk to freedom naye pulezidenti Museveni anti nze ngenda kubulya ekintu kimu tolabanga Museveni atufuze ne Bobi Wine afuze Museveni amuteesoza n'oku walk to freedom atuse n'omulabisa ng'atategera kubanga Museveni buli kyalaba ekyasemberera ku Bobi Wine ekyabuukira kati alowooza oba akatambula kano ke kamwagaza abantu yadde yeetegudde ekigo kakati atuse n'okwayalinga gutulaba buli muntu yali asemberedde ku Bobi Wine oba mwogerako Museveni amubukira mangu n'amuyita yagashibaga katogola ikayamanya kodo ka Bobi Wine oko to freedom Museveni yadde agezesa Bobi Wine afuze Museveni oba ntambula yabakulembeze nga sebo kabeerayo no tata kyogamba tomuulyangako nga atandise okwogera oluyaye nga gaba neguba kyali bange tomuulyangako kati uli agenze ku ntambula entambula eri awo tulina Shakibu musajjawo yafukamidde bayise maama senga Shakibu n'afukamira ne yeetondera Zali yafukamidde abaana bagamba yafukamidde kati nzati nze nkuwa mazima akatambika okufukamira kakadde naye nga womanyi nti Shakibu maka ga Busiraamu okutula wansi ku mikeeka tekirimu shaitaani yonna kakati baatuula yali atudde ku mukeeka ne nnyina ne mwannyinaawo nga bafukamiridde Zali bayita bafukamiridde Zali naye bo baakajjayo ne baagaloka yagadde kati Zali ye yabadde wagwe bafukamiridde baataddeko vidiyo koolo ne bamutuma omuzadde Shakibu yalaise okwetonda naye akasiza okujubira mu kwetonda kwe gagamba nga ninga eyeekwatirira n'omuwala takakasoma yabadde amwekwatirira akati akatabya ako kali kakaddemuko lwakuba kaze naye kagenda okukolebwa we baali kyali kifo kya lukale ndoze wavu omuntu yakakwata kaki ng'alinga oba yakwata alina gwakutteko yadamu kutteko nga beebuuzaako era nga ye mu bigambo byagamba ng'alinga kati jjukira Shakibu muvubuka wa bulamu omuwala ng'alabe ku Shakibu mulakola abasinga obungi tebasemberanga ku Shakibu teri muntu alaba Shakibu n'atayayaana kakati ng'amumanyi bw'ati amubuuzaako naye yali alina okwekubya ku kifaananyi awo okakasa nti alina essereebo w'amaanyi kakati ate we baafulumira ne babyongerako ebigambo bingi okakana kuba ekifo kyali kya lukale siga nti baali mu kava nga bali mu nsiko abaana ne bagamba olwava
Wava. Babyongeddeko ebigambo bingi kakana. Era nga omanyi muneyo omuntu ayagala omuntu nga bituse wa Madam Zali. Naye yangu ye mangu okukaddamu. Ekyamuyisiza obubi. Tekyamuyisiza bulungi. Ngera omukwano omanyi ngo omuntu alina omukwano ku munno ogwaddala. Naye Shakibu nze mwebazaako kimu kuba gentleman. Ya yangu ye mangu nnyo. Musajja n'okola ensobi. Aba embalasi y'omulasi. Embalasi y'omulasi. Obeyo joze emisango gino na wanno. Era balasi ya mulasi. Balasi ya mulasi. Kakati nga Zali ekitufu kiri nti yali ayina nga Zali we yeetonda. Tekiri ku mukyala ekati ayina okwetonda. N'omusajja bulaba nga kirumiza omwagalwawo okwetonda kiri personal kya buntu bulamu. Okiwulira kati omuntu yenna ayinamu ensa. Chikakatako era okwetonda ate ngeri bano gye bafuka bamawulire nti ebintu bijja public n'okugenda bigenda public tekimala kwetondera Zali ng'oli eri bali mukakumunta bali nga Zali we yetondera mu public nga yetondera Shakibu era nono kyali kimukakatako kwetondera mu public kuba bano bafuka bamawulire ono yetonze nnyo n'atekawo ne video call n'ayita maama ne mwannyina Shakibu yetonze bulungi Zali yabadde amugobye ate ngeri gye guli Zali tagoba Shakibu amugobawa Namugoba. Ate Shakibu Zali ajawa Shakibu kati amugobawo. Tokwata nnyo bisubi kankujje ku musajjawo naye tugende maaso amawulire amalala ge tulinawo waliwo nga twagambye raleze kawempe waliwo omusajja yagamba nti Bobi Wine okutuka 2025 Kyagulanyi ajja kuba takyalina bantu batambula nabo agenda tambula yeyogeza yekanga aliko emmandu ensamire. A few moments later. Mu 2025 ono si 2025 ono gwe tuli mu 2025 ndoza n'olukunga nalyo abadde wambogo anti kati abaana ne bajjayo ddiini ng'agamba mu 2025 Kyagulanyi alisigaza wadde omuntu anti naye ddiini abo abantu we batyo abamu bannamawulire bayogera kusavuwaza basobole okufuna kye bafuna kye bajja ku mwami Museveni kakati mu kusavuwaza kuno tebabulya abantu facts tebabawulya bituufu naye ayogera asavuwaza asobola okufuna kyagenda okujja ku mwami ani ku mwami Museveni omuntu yekka yeesiruwaza ye muntu agamba nti Bobi Wine talina maanyi kuba ne Museveni akimanyi nti agayina era bw'omala okyogera mwami Museveni yaba akulowoozesa kakati kamala okubulyayo ekintu kimu nyina omwami omu naŋŋamba nawulirizanga omusajja omu nnyo naye nagenda okuwulira ng'ayogera ku bizinesi yange ng'agamba ya Katikkiro naye ng'ate nze ntobye obutebi ne Katikkiro omuntu eyamumpitira okugulawo bizinesi yange yali muntu mulala nnyo nga simwinako na pulaani nanga atuyite Katikkiro agiggulewo ne mugamba nze simumanyi soogerangako naye nanga kakati we nawulira nga kiri kunze kwennyini we namanya nti byabadde ayogera byaki yakisiru era siddanga muwuliriza lwaki nkugamba ekintu ekyo nti omuntu asobola okunnyonnyola ekintu naye ng'akyonnyonnyodde lwa bukyawe w'alina ku mutima so si lwa mazima kyekisinga okubonyaabonya abantu ba analyst abakola za analysis zino ze tukola nti onnyonnyola ekintu abantu bakulabanga omugezi naye nga gonyonnyola ekintu lwa bukyayiwe bw'olina ku mutima so si lwa mazima eyo nsobi nnene nnyo kati kyekyo kyovula abakola ebyo agikola mu 2023 ng'alabanga mu 2025 ekiri ewala ekiralituuka bwetuuka n'agikuba nga bajjudde kati abantu abo abannyonnyola atya awo wetuli muvawala yamaze n'alabika wadde ate injuries z'alina yabadde nga gwe basazeesaze obwambi naye ebyamuvawala byatambudde paka Amerika paka kutuuka wazaawedde Juliet zaawedde ne bajjayo ebifaananyi bye nga yagenda mu State House naye ng'oluyombo lwavudde eno wamuvawala weeruti ne lutuuka eyo wizo ndowooza naye yakomyewo ebintu byamuvawala byabatenkane nga mpale za Museveni nga mpale za Museveni si za Museveni kakati ekituufu kiri nti muvawala nze kikola ekyomuwamba nkivumirira kibi ddala nnyo ate wotunuulya omuntu nga muvawala nendaba omwogezi w'amagye yavuddeyo ng'alina engeri gy'abalaatira mu kuwamba omuntu mbu bano baagala asayira mu Amerika ate omuntu muvawala akomawo n'emirundi 2 ku 3 omwaka
kitegeeza oli mutuze wa America asobola n'okutambula n'afuluma n'ayingira olwaleero ojja n'omugamba nti ate talina katabo mbwayagala kufuna butuuze nti kyekimwogezesa otandika n'ogamba naye omusajja ono kweri mwogezi w'amagye mu sensi z'entuufu oba kakati bwe tuva ku muvawala oyo ekyokuwamba muvawala nze lwaki nkivumirira gavumenti yalibadde esooka okuvaayo nti omuntu ng'ono abagamba nti ffe twamuwambye katulagamba nti ese ffe twamuwambye tutya tumunoonye waliwo kamera z'ekifo eza Apple Boys bw'ova waliwo kamera nnyingi nnyo ziri ku bitaala eza traffic yennyini eza poliisi waliwo kamera nnene nnyo zitambula bwe ziti era byonna bw'obiraba bw'ovaawo kamera zitambulira ddala mpaka kwa ATM akabanka ne ATM yennyini erina kamera ezaayo ndowooza gavumenti yabadde yalivuddeyo dda ku kitebe kyayo kya kamera ekyennateete weziri control center weeri okulaga kamera zino nga bwe byatambula ne bakozesa n'ebizimbe byonna ebiri awo ebirina kamera ne batulaga nga bawamba muvawala bwe kiba tasobola kukikola otomate tukkiriza bukkiriza nti bebamuwamba okiwulira kubanga kiba kifaananyi kisigibwa nti gavumenti muwamba abantu ate gwe n'olaga nti ffe twamuwambye bano baagala butuuze then tulaga abamuwambye kapasite eyo giyina awo ffenaffe tukyuse akatambi tetunnatandika waneeno waliwo omukyala ye yayogedde ebizibu bya ssente za PDM n'agamba Museveni kansubire tebanzita ali mu kutya naye era ku lunaku olwo lwennyini ndowooza leero lwennyini oba Women's Day Museveni n'ayogera n'agamba nti Maama Janet tasulangako wadde ekidomola talerangako wadde ku mwana ekitozaayo kubagamba nti Kyagulanyi abeera ne babi ku biiki biki katutandike syo tuluddewo nga tulandaga tutandikirewa woyagala we tuva katutandikire ku kalulu k'ekawempe akalulu k'ekawempe kaggwa katya akalulu k'ekawempe bobo katunulidde nalukola kyakulembedde ebitundu biwanvu nnyo okumanya akalulu k'ekawempe kano kakanze abantu kalemeseza ne luso okuba laale n'emu Lusa yagambye agenda luggi ku luggi yo gamba alayagala luggi ku luggi ne laala ajagala kubanga we twava mu gundi yagamba tugende mu kisaawe tulabe abantu abasinga obungi kitegeeza yali akyewulira twava ku debate eyali ku NUP n'agamba twaligenze mu kisaawe n'olaba omuntu alina abantu kati ebisaawe babigadde tabiraba talina bantu kwabaddeko era NUP erabira wala Luswa ffenna tumumanyi abamu paradinga ne byasinkana ekkololo alyoka ajja okwesimbawo tumanyi abamuli emabega okitegeera olwaleero penge yalabisiza Luswa oyo ne tumanya n'ekika ky'omuntu kye baali bagenda okuleeta Luswa lwaki ayomba nnyo ku famire ya Ssejjirinya mbu bagambye ku mama wa Ssejjirinya mama wa Luswa ye taliyo mukubira kalulu famire ya Luswa ye eruddayo tumunoonyeza kalulu buuza kamera ambuuza famire ya Luswa ye eriruddawo etamunoonyeza kalulu mama wa Ssejjirinya nga atugamba mama wa Luswa ye agamba ki mama wa Luswa ye agamba ki kuba tulina okumanya mama wa Luswa ye agamba ki kubanga buli kaseera tugamba mama wa Ssejjirinya owa Luswa ye agamba ki oba mama wa Ssejjirinya yazaala Luswa anawo tulina okukyebuuza kakati bwe kiba nga tekiri bwe kityo Luswa walabye engeri gye yayise mu pulezidenti mu musajja waabwe naye simanyi ono n'ayogera ebigambo ku maama wa Ssejjirinya mukadde mbadde saagala kudda ku famire eyo kubanga nagimala olw'omulugube gwayo okitegeera nagimala naye nalabye nga bapaladinze n'akaana akato ka Nagirinya ne bakawa n'akazindalo nga bakapokidde ebigambo ne bikalema okwogera omwana okujjukizaako omwana oyo bamubba wa Nambooze bamuleete bamupaladinga awo kati famire ey'omululu bwetyo ono ali ku Luswa omulala ali ku Nalukoola omulala ali ku Gundi ku Nambi kati watu kyagigamba ki bagambye akaana olina kyoyinza okugambayo ku bantu omwana n'atuna n'agamba abantu mbagambe ki yesirikidde bwesirikize nayogera akantu ako awe abadde era omutamivu yazinye ne Prime Minister n'amwambaza ne kukonfiira era mutamivu nti tewali muntu ayinza sanyuka ng'ali mu nomo sensezize ng'asanyukira abantu bano abayigiimu eno either ino kubanga bakukanze
balina okubanga bakuwadde bano be bawa ebyojja mu miro obanga otamidde abaana ne bateeka koodiza omulalu mu kyama ng'abogera obulungi bw'olaba abawagizi baabuze tebafuna omulalu ekiwa ekituba ekyabadde kakati akalulu ke kawempe nalukoola akakutte kannabwala ekituufu kiri nti kyalabiddwako mu abagamba nti tukyokooza security kyalabiddwako essaba yagenza okutuuka ey'okusibulukuka nga Bobi Wine atuuse waka nga n'abantu bonna bakola ki bagenda kyalabiddwako nga temutukyokoozezza akalulu mwalabe kabadde akamireme nga twabadde te n'abantu bayitirivu awo nyini wenjagala okukubuuliza Archbishop abeera Archbishop ani Kazimba Mugalu yavudde n'agamba omulundi guli gy'atiro yakuba abantu yalaba abantu abakyokooza poliisi kati lwabadde nange era kyoyogedde ekyo twalabyeko ku mulundi guno ng'abantu bangi okusinga ne luli nga poliisi eri nabo tewali agamba bamubbye essimu tewali agamba ki buli Sorange Women Syrup eddagala erikakkanya obulumi mu nsonga z'abakyala oba ziyite cramps lisange mu pharmacies, drug shops oba supermarkets. Lino lyakakasibwa National Drug Authority. Shop yabadde ki kakati olwaliro kamala okubuulira bwana Zanero bannamadiini bano bakitaffe mu Katonda bannaddiini abasiraamu abalokole abakristaayo abakatuliki abasevensid abathodox na buli bantu bonna bakkiriza mu nzikiriza yaabwe bwe tugendera ku piramidi eri gye nagamba kutawa y'obukulembeze y'okufuga ensi ya capitalism bali ku mutendera gwa kusatu gwa kubiri bali ku mutendera gwa kusatu na guno mutendera ssebo guno waggulu ku sente eno capital yesooka waggulu eno tawe banemite n'amadaala mukaaga kakati capitalism eno capital yesooka waggulu no yaguna eminga bubi eno capital yesooka waggulu ye capital sente zesooka waggulu ne tudda ku mutendera ogwokubiri guba we rule you bannabyabufuzi si we lead you wabula we rule you tujja kubafuga kati ogwokusatu we fool you okubeera bannaddiini abasamize abakulembeze bonna babeeraawo mu kategole eyo ekiwulira bankulembera madiini bankulembera busamize baki babeeraawo kati awo osanga bamaama fiina basenga kulannama bandi babeeraawo mu kusiruwaza abantu mu gwokusatu mu gwokusatu we fool you ku mutendera ogwokuna we wabeera amagye we kill you we shoot you we shoot at you bano babeerawo nga bagamba lwaki temukola kino mukole kino bwe mugaana wakiri nga muyitawo tutuuka ku bano babatta security organization zonna ziba ku mutendera ogwokuna ogwokutaano wabeera ba MP baani ba LC3 chairman ba LC5 abantu aba bali betulonda abakola obuteekateeka abakola ki era babeeraawo nga bali mulekezale nga basanyuse nnyo kuba bano bakunkumulya ku bukunkumuka ne balya ne babeeraawo ba MP bonna kati omutendera ogw'omukaaga ogusembayo gwe gwaffe we feed you all okiwulira kubanga ffe tuba tukwatidde akanaala kano nga tugabula bano bonna okitegeera naye ffe nga tebalina kye batuddiza ekiwulira kati ye piramidi ya capitalism system kakati olwaleero we mbadde nkunyonnyola bulungi abantu bano bannaddiini kati Kazimba Mugalu yadde akola mulimu gwabwe gwennyini ogwa we fool you Katonda bw'asazeewo era olw'okuba abeera n'eddoboozi eriwulirwa nga watuuka okwogera ajja kugamba endigayo nti bano be bakyokoozezza kubanga Kazimba Mugalu ayogera kwagala kwabali okwabaluluyu ayogera kwagala kwaba wiluluyu okitegeera kyayogera era owekitiibwa Kazimba Mugalu kitaffe mu Katonda nze ndowooza yali badde afulumya eddoboozi eryali badde ligasa abantu bannaddiini bano bakola kinene nnyo gavumenti okukyuka okitegeere bannaddiini bakola kinene nnyo gavumenti okukyuka oba okufuga obulungi wali owuliddeko kubanga baba baluŋŋamya era bwe baluŋŋamya mu bukyamu ne bano bawiruluyu bakyama bukyami
wale uliddeko nga bagamba nti Amini alina bishop gwe yatta Luumu Janan Luumu naye okimanyi bishop oyo Janan Luumu yali ku bantu abali balwanyisa Amini n'okukusa ebintu byabayekera kisoboka that's the fact ge mazima ate ffe kye batugamba bamutabanzikiriza anti kakati akigamba kuwolereza abantu akigamba n'akitembeeya gwe baakukusanga kati alina tayinza kulaga nti nze twali abayekera nga tukolagana bulungi ne Luumu kozi bagamba history is told by the victors okitegedde bulungi awangudde yakunyonnyola otya bwe yakubye emundu tayinza kugamba nti ffe twalinga tukolagana ne Luumu bulungi akugamba nti yatta bishop kubanga ayagala kusigira ekifaananyi ekyo ontegedde kye nkugamba olwaleero abakulembeze b'amadiini betulabako nga bwe bawa obujulizi nti amasasi gazze naye nenga gwa cover ate ne gakwata OSFC Katonda yamugamba dive okiwulira nga amatu ge gawulira ne speed gye yakozesa esukka ku ddoboozi kuba esasi liddukanga kamyanso omwoyo gwa Mukama yegubeera buli kimu kisoboka kakati tetumutume Kiraka Kenti yakola atya Kiraka Kenti yalina speed esobola okudduka okuyisa ku bintu byonna byolaba adduka speed esukka akamyanso kakati Kiraka Kenti Kolei yasobolanga okuwulya eddoboozi lya Kiroyi ng'ali Masaka naye mu kutemya kwa liiso aba atuuseewo nga mutasiza kalina wabadde agenda okugwa ganda abesiferi mugye bayita Smallville eya Superman kakase gwe bayita Kiraka Kenti kakati ono ajja kuba Kiraka Kenti bw'ataaba ekyo bw'aba talina sipiidi ng'abantu abakuliponite simanyi biki sikakasa nti yali asobola okuwonaawo ku bintu byatunyonnyola kubanga eddoboozi kye nali ewuunya tirimanyi n'eddwaliro ly'emulago naye mugavuga genda mu ddwaliro Katonda amanyi ne wano wetutudde Katonda waali tokimanyi ekyo naye Katonda okugamba ebyo byonna Katonda alina capacity omuntu okuba emmundu esa kinigano fuluma nejaminga tukiwuliddeko omuntu nakwa papa emmundu neyekyanga omwana bamuyita Swaibu namunyumizaako k'abantu manyi wenyumya emboozi zange omanyi goba n'emboozi buli wamu balowooza nnimba omwana oyo yali ku lawundi ekibuyaawo yakabona emirundi egyo Gaddafi we yajjira wano yajja akwata abantu mu ngalo twali awo ku lawundi ekibuye Gaddafi nga yakwata abantu mu ngalo bino byabakulembeza okutandika okwejaaka baakabitandika ffe twalirenganga abakulembeza ku lawundi ekibuyaawo nga tuli baana bato Gaddafi yajja ng'akwata abantu mu ngalo ajja kuba abantu mu ngalo bw'ati kuba twali bamulinze ku ntebe road konna kati omwana bamuyita Swaibu yali asala nviiri awo nga kwa Perandi yakwata Gaddafi bw'ati n'amunyweza omukono ng'alabyeko empeta kati Swaibu yali muyayeyaye ndowooza nga ye yakibaza edda nti empeta ya bbeeyi Gaddafi yayambala yaki ya bbeeyi kati nga toyimiridde ku lawundi awo ekibuye yamukwata bw'ati kati mu bbanga Gaddafi kuba yajjanga akuba bw'ati mu ngalo ng'akola ki emmotoka nga ziba zitambula mpola kati nga buno obukazi obwamulingako obwambadde obukamando obwambadde ebyambalo ebyeru bwatambulanga bwe buti nga butambula ebbali w'emmotoka n'emmotoka kati Swaibu nga takwata Gaddafi nga tamulemera ali mu ngalo asikemu empeta eno naye empeta yali enywezaamuko ku Gaddafi kati mu kugisika kakomando kakuba obaje bayita judo kamukuba olukokola mu kifuba akakazi bangamba obukazi obwo bwali bwatta ne pisito yako neegwa eyali akavaako emabega yagironda era Gaddafi nadda mu mmotoka n'alekerawo bakwata mu ngalo nakkirira ku kweneezi we kuba we zaali ziyitya bwe zityo ogenda mu kibuga nadda waggulu n'asigala kuba kajambo era empeta yagizayo obuzza ndowooza ali etwisenga muno n'agitereeza bw'atyo ndowooza weyerekerawo okukwata bannayuganda mu ki naye Swaibu ekifuba ekyo kyamulumira omwaka mulamba era pulogulaamu eno abagiraba Swaibu waali awo ekibuye yawona naye Swaibu oyo si gwe mulundi ogwasooka okuwona ogwo bagoba omubbi okumujja eyo waggulu mu Kevina bajja bamugoba Swaibu ali mu ttooyi ali butoyi anywa njagayi yekwese ni mlanjo anywaki kayaga wuyo kumbe omubbi alina ki pisto kati omubbi atuuka ayingira mu ki mutoyi Swaibu wali wanywera ki Swaibu agenda okola omubbi ayingidde ate abantu bajja bakola ki bamugoba nga Swaibu tagama kati omusajja agenda atuniza ku Swaibu pisto ku mutwe kati Swaibu yali yenjaga imaze mbuko amugamba nti wacha
kati omusajja ayagala akube Swaibu ki esasi bwe yanyiga Twiga esasi ne ligana oba lyajaminga litebagamba mbu yali simanyi atadde safi musembu atasimanyi naddamu n'akola atya aba amasasi ne gajamingira balina abamaje babinnyonnyola Swaibu nga tayola musajja nga tamukwata omuyaga n'ataasa ekya Swaibu yavaayo muzira nga pista agiina omusajja naye nga pista yagaana okukuba kati abapolisi balina engeri gye bannyonnyolawo nti byajaminga byakola bitya naye nga Swaibu akoze eki akutte owa pista kakati amanyi ga Katonda bwegakola ki bwegakola nti gasobola okukolera awantu abantu bakutenda obuzira naye nga tubategedde manyi bwegakola ki kakati Katonda alina amaanyi agagana ne mundu okukola ki okuba eddoboozi eryo lyonna nga lijja masasi nga gakyayiika yeye oyagala gamba nti Katonda munafu bw'atyo Ndio tatwabitegeera kakati yozo oyo musajja abeere kati omuvudde twayitawo nandaga we tuyita ngalo omusisi wa chapati nagamba oyo omusisi wa chapati naye nyiri teyawulira kusasi wadde n'eryo yagamba nawulira nga Subaru eba tolabye no Subaru eyiseeyo n'ebwatu kakati okuboyo twabitegeera era tugera binoonyereza kubireke kakati ebikambi veeko kanzire ku mulamu omutuufu omusumba abasumba bwe mwasalawo kusirika musirika naye temukadwalira abantu bali mbulumi boba hayitawa bamenye okugulu bolaba banabosa babakubye kubafiirako bufiizi okiwulira nalaba mugongo katali nalabe ku kisambi ate kyonna kyazeemu ne kifuuka kya bbulaka kakati baba babakubye bwe batyo bafiirako bufiizi gwe olwaleero n'okwata akatuuti mu kifo ky'obuvumirira embeera eyo n'ogamba nti mwakyokozeza ababyokwerinda omuntu aguddewo geeti yalina ekikomera kye ng'ali munda ng'oggulawo ofulume nosanga bakuteze ku mulyango abantu abo bakyokezeza ki njagala bwana Zanero nyonyola abantu oli mu kikomera kyo oggulawo ofulume osanze ku mulyango abantu bakutandikiddewo kukuba bakyokozeza ki aba NUP bali bava mu kikomera kyabwe ekiri mu mateeka we bagula ne basanga nga bano babateeze dda n'emmotoka ezimenya amateeka kuba bagira na muziduloni nga ziriko na binamba bya bulijjo na teziriko namba nga beesabise n'okwesabika okukasa nti omulimu gwe bakola gumenya amateeka ne batandika okuba abantu okutema abantu embale okukola ki ekintu ekyo kyanneewuunyisiza nti ensi yonna ng'enenya ebyokwerinda omusumba ate ye yabadde ate omusumba yanenya abantu kubanga bo bakozesa akagamba nti wefuuluyu muleke mpaka Katonda walisalawo baveeko Katonda yasalawo babafuge so nga te Katonda yennyini ayamba omuntu eyeyambye gwe weerabidde nti Dawudi okuwangula Goliyasi yakuba bajjeno bonna abaaliwaawo naye era Dawudi najja n'envuumuulo okugikwata okuteekamu ejjinja okasukira Goliyasi kitegeeza baalina kulwana Katonda woweerwanako era okasuka amaanyi g'ejjinja lya Dawudi Katonda lyeyajjuza amaanyi likuba Goliyasi nerimuyingira mu kyenyi waliwo nenjogera Katonda ayamba yeeyamba yes Katonda tayinza kuyamba nga gwotuddeko oli awo ngalo obunani ate agamba nti Katonda yagaba abakulembeze abaleetera yabajjawo we fool you Katonda yagaba abakulembeze kati mutuule awo musirike nene mwali Museveni we bamunyiiza naye yagenda kweyamba yayingira mu nsiko abantu kakadde kinkana ne bafa ate kale byonna tubitegedde okuyamba akoze eki eyeyambe kakati gwe olwaleero abantu bonna nga bagamba nti bana abakule bannabyabufuzi mususa akalu kano bakataddewo mu mateeka naye abana abasirikale nga mususa ku kyemukola mukola omulimu gwammwe naye mugususizza gwe n'ogamba nti abantu be bakyokozeza kubanga ayogera bali kyayagala bawulire nga nawanasinkana pulezidenti ajja mugamba wakola bulungi ne bbaasa endala yiino olumu babyogera n'emmotoka zaabwe nga zikaddiye kubanga tubalabyeko basheehi n'abalala nga mufajja okusaba abasiraamu nti munsondere emmotoka bagamba mungulire emmotoka edda twali tukimanyi nti ebigo abakatuliki oba abakristaayo oba ki nga tumanyi nti bantu baabwe babagulire emmotoka ezibatambuza nalabako era kwali kusaba eyo era yali musumba obaani n'agamba muzeeyi tuyingira 2026 tunaatera omuyingira naye emmotoka yange enfu ate twetaaga okukola tugenda mu kampeyini omusumba akuba kampeyini oba agenda kubuulira nnyo eddiini ensebe oba ffe tutategeera mulimu gwa musumba babeerawo ku topika eyo kakati tetwagala nze siyinza kukozesa bigambo olumu bivoola naye ebiseera ebisinga obungi tuyina kika nti tulibalabira ku bikolwa byabwe
njagala mukakasete mugamba ngambu nno omukulu tasobya oba omusumba tasobya oba akulira obukatuli kyobo okulisayo tasobya tasobya Sepiriano Kizito Lwanga omugenzi yayogerako n'abuulira enjiri n'agamba bafaza lwaki mujja okubuulira enjiri nga pisto zibalimbi watu tujuza bambega mu machachi Katonda yakuuma Katonda walemedde okuuma omusumba oba omufaza ate nze olwonza atali omukwebyo wakiraba kiyimba bwe yagezaako obukeezi okutuuka ku mubajje layini esooka ey'emimba li maaso bonna nga balina zipisito bamubaka tannatuuka layini waali wadde wali abamanyi wano waddewo ba security kakati ebiseera ebisinga obungi zaneno njagala tukkanye nze naawe nti abasumba bonna oba abakulira amadiini bonna oba abakulira amasabo bonna bettanidde nnyo omuze ogugamba nti wefuuluyo nga kano akantu ka piramidi yes babeera awo nga babasiruwaza naye ng'enjiri gye babuulira tekwatagana ng'omunjiri gy'abuulira agamba nti tujja kubafuga paka era ono waavaako muhozi yakwata olw'okuba baagala babafiidinge ebigendera byabawiruluyo otegedde kye nkugamba kakati Kazimba tugamba oli ku sayidi ki oli ku sayidi bagenda kungulira mmotoka mpya bampeyo n'ekibaasa kale ebyabano tebinkwatako kubanga nze njagala okuwa ekintu ekyangu okitegeere abakulembeze boonoona si wano wokka abakulembeze boonoona ne mu Bayibuli abayonoona ng'ate yakulembera nga n'amaanyi Katonda yagamuwadde Moses bamugamba ejjinja likubeko gumu n'agamba kandi kubeko na munana teyagamba nagamba nti Katonda atuwadde obuyinza ku jjinja lino tunywemu ku mazzi yagamba nze ne Alooni tubajjira amazzi mu jjinja lino ko kwali kwegulumiza Katonda n'amulagako era teyatuuka mu nsi emundu n'ejaminga abakulembeze boonoona ontegedde kye gamba abakulembeze boonoona ne bava kwagala kwa Katonda waliwo Ssekabaka omu ebintu bya mu yeekaalu bibabinyweramu omwenge n'agabula abazaana be n'abaddu be n'abagamba teri Katonda mulala atalinze bamuyitanga Berutasaaza okiwulira abakulembeze boonoonera ddala kale abakulembeze nga boonoona embeera eno ey'okuyisaamu omusumba era abakulembeze be boonoona Katonda abajjako okwagala kwabwe kubanga ngenda bagamba nti Katonda kwagala ate eddoboozi ly'abantu liba ddoboozi lya Katonda kiregeza olaba abantu nga bakuvuddeko manya nti oli mukulembeze ayonoonye kati kirekawa aba struggle because eri tuwulirayo amaloboozi agagamba bwe mwayisiza musumba eggaali abamuyisizaamu si wano ku mukutu abamuyisizaamu nga obiraba ku social media kiba kirekawa bali abalala ab'enzikiriza eyo obadde oyagala yawagira movement agambe ki olw'okuba oli kye yakoze kyabadde kimugasa ayina kuvumirira ekyo kubanga ebbanga lyonna gyadde bavumirira aba movement bavumirira ekikyamu ekirungi n'ekikyamu asobola n'okulaba omwana baboyi ninga adduka twagala badduse muli eno musitwago wuuyo adduse asooka baboyi kwolo nga aliko mujibu naga wuuyo ali mu jimu mwe muli musitwago n'obuuza yali badde atya okitegeera kakati jjajja vumirira buli kimu na kino ajja tuka time kisosowaza addire ekibi akiyita ekituufu atuko gamba kakati mwe baani abana abawagira kale ng'aleeta ebyo weebityo ani anaabagala mmwe nti oli statement gye yakoze yabadde yakwagala yabadde balaga nti ebwagala kubanga twali badde tufuna omusumba ayimirirawo ng'agamba gavumenti newankubadde nga parliament bwe yataddewo n'akakiiko ensonga eno lwaki nze nagize ku bbali n'entunula nalabye nga buli muntu alina ensa yavumiridde ekikolwa kyogamba Tayebwa yajogeddeko mu bulungi ekifo yakivuddemu naye wakiri waliwo yali akulira okulonda kwa NRM ye Tadongo yani yajogeddeko bulungi nnyo oba Tangodoyi naye yakivumiridde bulungi nnyo n'atuuka n'okugamba n'agamba nti bano batendeke baawa kati awo mu kukivumirira ye ng'avumirira ate omuno omunoonyi w'akalulu Rosemary Yeseninde ye n'agamba ye yazudde wayinza obaawo ekkobaane wakati wa NUP n'ebyokwerinda mutukube tufune sympathy vote kati oyagala nkubuulira amazima kati neŋŋamba bwe wawona emawanga amalala waliyo abantu abeesiruwaza n'atuuka okwogera nga atategeera mbalaba nnyo kati waliwo yagamba nti basetinga amateeka nga balowooza gali bakwata
naye tebakisuubira. Oli agamba amateeka tujja gateeka. Si ekifu wipo. Ffe tegali tukwata bwe mulaba kwano. Kakati waliwo ono Andrew Mwenda naye omulaba ng'ayogeza effubitizi ku mutima. Enge. Waliwo boolaba ng'olumu boolesezza obusiru. Naye waliwo olaba abasajja abamu nga ba movement najja nayogera ekintu mu fact. Nalaba saga ya mwami Mpooga nga ofuna oponda ajogerako naye ng'ayogera mazima. Ng'ayogera mazima. Kakati bwe tuveeyo kati bw'oba ayagala okulaba abantu abalya ssente ne basiruwalira ddala bali mu Central wano. Era tujja mutulondamu balonde balubati ntono yagenda okwogera amazima wadde yalya. Kati abo basenninde basalawo kutunda myoyo gyabwe. Si lwakuba nti bamanyi mazima. Bagamanyi naye okwesiruwaza kye kibasasuza. Okitegedde kye gamba? Okwesiruwaza kye kibasasuza. Era sometimes bamanyi okutuuka ne babwatuka amazima. Naye okwesiruwaza kye kibasasuza. Kati senninde nawe ng'afulumya statement eyo ne ngamba senninde oba alina omwana. Mukyala Rosemary oyo. Ate nze oyo mukyala nali mumanyi mukyala oyo yali mulungi. nga mukakka mu nali mumanyi ng'ow'empisa. Oba okumuma akalulu yanyigamu. Akitegeeza teyali mukulembeze. Ko mukyala oyo yagezanga ddembe nnyo. Anti kitegeeza teyali mukulembeze. Yali abafera. Kubanga wabanga bw'ava ku siti ey'obukulembeze kyekyo kyafulumya. Kati wali yali yeewuddisa bwewuddisa. Tewankyamu credit omukyala oli ow'e Masaka. Ani? Omukyala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin Kizza omusomi w'eddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabya obwavu atalina mulimu ebizibu eby'amaka eby'emmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp ku namba zange ezo z'olaba ku sikulini yo. Tayogeranga bamukuba akalulu ke n'asirika. N'omulala Amelia. N'Amelia kyambadde oyo. Naye era wadde bamukuba akalulu. N'ayogera mazima. Teyava nnyo ku bantu. N'agamba tuluddewo naye nnyo abantu batukooye. Waliwo bakuba akalulu nga mu butuufu tolina musango nno gw'okoze naye nga just oluddewo nnyo. Abantu bagamba naye wa. Kino ekifo bakikulamira. Kati ekisinga obulungi n'ekisinga obukulu bwana Zanero. Abantu abo betwogerako. Amazima gali nti gano ge mazima. Balekerawo okwesiruwaliza mu bulumi bw'abantu abalala. Oba ky'abantu mugenda balaba kimafiya. Kubanga tojja kuba bantu kubatekako bibonyobonyo obalagire n'engeri gye balina okuddamu bawe n'enkaaba. Nti kaaba bwoti. Ontegedde. Kati ojja kusanga omuntu nga yo obusungu obumukwata buli omu alina ngeri gyalaga expression y'obusungu bwe. Waliwo ajja okuwemula wemula. Waliwo ajja okuwemula. Waliwo ajja okusiriikirira. Waliwo ajja okusiriikirira alaga sijja mudda mu kigambo kyonna. Waliwo ajja okulaga ekituufu. Waliwo ajja okulaga ekituufu. Okitegeera nti walikoze bwoti. Naye n'omulaga ekituufu era bajja gamba kati tolabanga eno program gye tukola eri polite nnyo. Nti tubulira buulirizi. Yenkola yange. Omuntu ajja n'agamba nti yatuvumye. Wabanja kabaka ne bagamba tolaba abayaye eyo mu buti. Babanja kabaka bamisiza mu kabaka. Okitegeera. Muvumye. Naye okuba kabaka we yajja. Abantu basanyuka. Ate yali azima okyogerako. Kubanga kye twali twagala ffe kulaba kabaka waffe nga tukakasa nti waali aliki. Ozi kyali kivumu okubanja kabaka. Kitwala. Agamba naye ne batamanya nti kabaka asimira wamu n'abantu be. Awe mudde Obuganda. Kabaka asimira wamu naye n'abantu be. Era yabasiima. Kyobula kabaka ekintu kyaleeta abantu bagamba bugambi nti Ssaabasajja asiimye. Kuba kabaka asiima n'abantu be. Waliwo ayizola bashene. Era kye batakkiriza. Nze nakugamba waliwo Ssekabaka omu yalina Katikkiro gwe yalonda. Ne bookya Amasiro. Ne bookya Olubiri. Ng'abantu bamwagala. Ng'abantu bamwagala. Era kabaka we yamuggyako ne baluzimba ne baluza mu speed etagambika. Yamugoba. Nze nkwadde kyafaayo kyokka. Nti kabaka asimirwamu n'abantu be. So waliwo ayinza okulaba eno sho nga tugikoze bwe tuti. N'agamba baatudde mu kati ne bavuma omuntu. Naye ng'atolaba yakubuulirira yakunnyonnyola buli muntu aleeta ekintu kyakola ki. Kyogambye buli omu yalina enkaaba ye. Toyinza kunenya enkaaba ya muntu. Okay. President Museveni Women is Dead lwakavaamu. Yavaayo waliwo omukyalo ono
lwaki twagenda okutuukayo nga teziriiyo nga bazitutte zonna muzeeyi muli abantu bawage emabega nze ndi mukyala wa movement simanyina gyali ezo sente za grow bazimala mudda mu banka zonna bazitwala abakyala abali mu buyinza abali mu bifo eby'amaanyi bazigabana ne bazitwala teri mukyala yafuna sente ezo muzeeyi ebintu birina okukyukamuuko muzeeyi ebintu bikyukamuuko ekisanja kino ebintu ebyobubbi bitendezebweko taata abantu bakwate kale ezo taata madde nsaba taata maliriza sijja kwogera bingi naye manyire oba bananzita simanyi wamala awo wewali kakati awo kasooka enzimbe awo simanyi oba bananzita akantu kano nkageraageranya n'eddoboozi lya Betty Bobi Wine lyakubye kolwaleero eraga obubbi abe-NRM balaga obubi obuli mu gavumenti yaabwe obubbi biki byonna byonna nga wobuwulira gwe byogera awo batoyagala gavumenti obeera ogivumye embeera eno oyinza gikola etya oyinza ginyonyola otya kakati twali twogera gavumenti nti ntemu nti bassi awo obeera mubi ggwe awo obeera mubi naye yabadde awo obujulizi mu maaso ga pulezidenti yannyonnyodde n'agamba kenkubuulidde bino simanyi basobola n'okunzita pulezidenti yamugambye ono pulezidenti ng'alaba mu maaso ge ne first lady tebamugambye n'abayembi ba pulezidenti bonna babadde waabo tebamugambye ate baani abatta abantu eno basirise busirisi kulwokuba bakitegedde nti ayogera kituufu nali ndabyeko abasirikale babiri bombi battibwa ng'omu awa obujulizi nti bw'oyogera ofa ne bw'otayogera ofa kirumira oyo yali SP kirumira okiwulira omulala yali Kaweesi nga bannyonnyolegana butya Kaweesi we yakoze eki bwe yafa mu butambi obw'enjawulo ne tuyita onaamubege emmotoka zaava wano nekolaki mu butambi obwaki obw'enjawulo kati waliwo akatambi akafulumya ngenda kakuteerako simanyi bakafulumiza nga kulika nnyonnyola butya bwe batakirumira ne piki ze zaava ne zijasimbula bintu ebyo twandibirese ebyo byabwe sinze biri ku TikTok era kwe twakajja kali mu lukale akatambi kati bamunoonye kuba oli awo obujulizi nti yali akola nabo okitegeera kakati bw'otunuulira ebintu ebyo byonna nga wembikunyonnyodde bikakasa bukakasa nti gavumenti ntemu era ku buli muntu ayagala ekituufu ekigolo mu butuufu bwakyo alina okukola ki okutemula omukyalo ono lwaki nkugamba ekintu ekyo omukyalo ono bwe yabadde aloopa Museveni tamanyi be wa PDM abakyala ab'amaanyi tamanyi bagitambuza okimanyi twafunako saga nti obuwumbi 4 simanyi mu meka bwagenda wali 8 bwali 4 100 meka bwagenda bebaziwa tebayina mukululo we babalaba mbu ne munira batuseyo ngendaga muntu zaali nfu naye baziba wate bakebedde munira ono mukyala kyayogera ne namba z'essimu zaavaako akulaga amabaati agabula mbu nawulirako mbu baali babawadde n'embuzi sente z'emyoga ne PDM munnange banene bye bazitwala banene bazikola ki bazitwala ono kyayogera bakifulumya dda mu lipooti naye weewunye Mwai Museveni era lipooti yagiraba kyogamba lipooti teyalaba Mwai Museveni teyalaba lipooti ya Auditor General mukyala yamugambye kino ekisanja kyandibadde kyakwatako ku bantu tasobola era gwe babadde bagamba obakwata wawulidde wananaagira kati I want your contact yabadde ayagala kukwatamu oli supiidi amuweeko naye ku kyasa ayogere kuba maama naye yabadde ayogera tasirika kati yasabye contact bampandikire namba yo nja kukubira era nja mukubira era wanaamukubira ajja muwachoja mu miro toddanga mubogala ko wanusirika ajja muyamba kukwata era ajja mubuuza bani ababadde mabega okutuma okwogera bino nange neewunyiza obugumu gye yabujja omukazi ono because she looks a normal woman peasant
naye yayogedde yabadde mugumu ssebo Museveni okumugamba ebigambo bino olina kubanga oli mugumu naye ssebo yayogedde ate nga n'abantu bawagira Palishi modo nze ndi mukyala wa movement sibanyina gyali ze sente za grow bazimala mudda mu banka zonna bazitwala abakyala abali mu buyinza abali mu bifo eby'amaanyi bazigabana ne bazitwala oba maama ye ataafuna kuba Museveni abadde atambula ng'akebera Palishi modo juzi bagamba yakebera ow'embuzi 3 anti gwe webuze bamutwalawa ne byakebera ayinza okebera kubera by'abantu ne bagamba bwe tukoye ku ssente nze nalabako olusuku lwe bateekako akapande ka nadizi nga lwa muntu nalabako olusuku olw'omuntu nga yerimira bbanga lyonna pulezidenti ng'ajja okukyala ne baluteekako akapande alage nti ye mulimi aganyuddwa mu nkola eno olusuku nga luyitirivu lwali lunene era omusajja ne bamusasula sente empitirivu okuteekako akapande ako naye nga ye yerimira amatooke ge nga nebyo tabimanyi bamala ne bakajjawo nawulira nti waliwo gye bamutwala okuggulawo taapu ne bateeka ekimotoka ky'amazzi ku lusozi ne bayisa mu lupiira ngamba tubabwadde amazzi olamala ekimotoka nekivuga nekivaawo nga taapu tereetanga ku mazzi kati yoyo ngamba naye banna oba biboozi oba byadda bwe biri ng'onoonya kye bayita okkubirira bwegendako ku nguudo kati ze bakola kati genda ku lw'ebusaabala olaba abaalukola kwera abo baali basasuddwa ne bayiwa kolansi mukoka alega mato okusinga bye bataayiwa oluguudo olwo nalwo awo wennyini era Mozeeya ayogera wano ebyomukata bimanyi tagenda nga ku luzi okwetika amazzi abaana bano abakuze bamuhozi n'abaganda be tabaweekanga twabasindikanga mu bugaali amazzi ga payipu yegaleeta ne bwe twali mu bwanganguse bwe twali mu kulwana n'Amini wadde twali musize ebweru naye obulamu bwaffe bwali bwanjawulo okuva ku bamaama gino emyaka gye twogeramu kakati si wa 1986 we yawambira omusajja abannyonnyola abagambye ne bwe baali bakyalwanyisa Amini eyali 78-79 baali mu bulamu bulungi Museveni jjukira akugamba nti Amini yamufugako ennaku 3 Amini yawamba 7 kati okuva mu 7 Museveni yakulaga wonna baali mu bulamu bulungi baali mu buwaŋŋanguse munnaye mwami Museveni n'ennaku zino ayogera amazima ye kati atandise okujja ekyo bayita amazima era ekyo nali ndaba abantu nga babeeraawo ne baleeta ebiboozi mugamba muli mu struggle kati mulwana ki wano Museveni yali mu nsiko kati Bobi Wine yaba ali mu kubuga kati yaba Kampala ali mu kudduka mu Amerika kati yaba bano abaana ba mwami Museveni muhoozi ali myaka 5 ekitegeera kitegeeza yazaalibwa nga 1970 omuntu eyalina obulamu weebuti mu 70 nga bulungi nga bwannyonnyola kakati mu 75 74 abazaala muhoozi tebakima nkona ku mazzi abazaala ba Natasha tebakima nkona ku mazzi tebafumbisa nkona ku nku mu 70 okitegeera kakati bwambabeereyo ne mugamba bano babonaabona kyebava balina okutufuga mmwe mukola bwe muti muli mulekizale mukola embaga bano be baali mugenda mulinnya ennyonyi naye olutalo wano abantu baali bafanga abaana bono bali Sweden mu 7 omuntu awatakimangako ku mazzi tasitulangako ku mwana kakati mu 7 okubanga walina akagaali koovugiramu omwana kitegeeza obugagga omuntu oyo bwe yaliko Museveni abadde abuulira mazima kati awooza ekibuuzo kyange tuli ku banaku yagambye omanyi gwe ebintu nawe bivunula bubi yagambye obwo bulamu bwe yabeeramu Janet mu 7 bw'ayagala buli mukyala ali mu Uganda bw'aba abeeramu olaba kibaseetingidde anti Museveni kakasa ekyo kyayogera yali badde bwe yasooka okukola bakyala be bazaalira nga waliwo ebitanda bibamala nga tebakyazaalira ku seminti
omanyi ebigambo birala n'ebikolwa birala ebikolwa bya kyayogera kyokakasa kyayagala nze nkubulidde kyayagala ekyakyagaliza Janet era kyo yakiyina akyagaliza bawala beera bakiyina bazaalira wano kati toyagala akibaagaliza abakyala b'eggwanga Uganda takibaagaliza ate akibaagalizaawo anti yakibagambye akigamba kigambo alasooka mu manifesto NRM byeyogera birala n'ebikolwa byayo birala nnyo kale kati kino kirekawa ba apologist abagenda ku mikutu omuli Gashumba ne balaganga Bobi wanyumirwe nnyo nga Bobi Wine wabeera ku nnyonyi era ye Museveni yalinga mu mpuku kirekawa omanyi omulundi guno time ene ya Trump era bikeeto yambye nnyo ebisiyaga byali bifuuse ebisiyaga kati twebuuza bannaye nga tetukyayogerako ku bisiyaga kyensooka kugamba ekyo tetukyabiwulirako kati twazze muli mu Lakizale kati n'emboozi ya Lakizale egenda vaawo kakati zaneyo kitambula bwe kiti amazima omuntu asobola ogakeerera naye tasobola gajjawo bano bagashumba bakeerera amazima naye gamala ne gajja kati bajja tutuuka abantu nga tebakyalina kye babagamba ontegedde kyegamba bajja tutuuka time nga takyalina kyasobola kugamba bantu kubanga amazima buli kyagenda nayeewagikamu kimala ne kijjayo amazima buli kyagenda kubanga amazima tosobola ogakeereya ne tosobola gamalawo bayinza okukeereya amazima naye tebajja gamalawo nze kyenkakasa kiri ekintu kimu mwami Museveni kati kyakola kyebayita okudaalira bannayuganda Museveni takudaalira bannayuganda lwaki akudaala gwe bwogamba abantu ti Janet oyo gwolaba tafumbisangako ku nku yagambye enku ofumbise omukka oba bwe twamubeereyo mu kufa ekwezo ziraba nti muli mu kufa mu abazifumbisa naye amanyi percentage efumbira ku nku mu Uganda yali ataddewo strategy yonna erimesa abantu ofumbira ku nku yasookera ku binyeebwa yagamba ebinyeebwa bireeta kansa mwabali ebinyeebwa mwawedde dda era nze nagoba ebinyeebwa mwami Museveni n'agenda najja n'omusomera ddiini gwe tomanya ekyagambisa binyeebwa ebyo era naga ataddamu osanga ebisekule abakyalina baleeta ddiiro nga baagala ebinyeebwa era mwami Museveni nomala omugamba wane nti waliwo ayagala kino n'ekikola bwe kiti oba obusa bw'embuzi buno bulaawo obukuŋŋaanya buvaamu kino asoga nti mu Uganda yonna embuzi teziddamu pama awalala obukuŋŋaanyize wano bintu byamwanyi kasita ddiiro ojja yes kasita ddiiro ogireeta Museveni oyo wato waali ddiiro zimulya nnyo naye nze just kyenayagadde ng'emboozi y'ebisiyaga we yali Trump n'avaayo n'ayogera ebyo n'agamba USAID badde ereetawo eyo emboozi neggwawo ne kaakati Pulezidenti Museveni takyalina kyakufiirwa kinene atuyambye nnyo okuggyawo emboozi y'okuteeka ku Babi ne Basolomoni olunderebu takyalina kyakufiirwa kinene kati ye ng'omuntu atandise okwogera mazima ng'omusezi agula essowaani nti yakulirako bantu bange nesowaani ndireka n'abantu bange ndireka njagala sowaani yakulirako bantu bange zakulirako bantu bange tomubuuza bantu ki kati abakulu bagenda kugamba ki kuba kati tebalina kye bagenda kugamba ggwanga kuolera abantu badde bakimanyi nti babuzaabuza tutuuse nga topiki z'okwogerako zigenda ziggwa anti abantu badde bakimanyi nti babuzaabuza waliwo abantu betwazuula dde mu ggwanga nti abo tomuteekako nnyo tomuggyako nnyo adiisi kubanga biboogera ebisinga obungi kuba kubuzaabuza okay awo wennyini leero ngenda kukuba obutambi amawulire gona nti tegawandiisa ebintu by'amakulu waliwo akatambi kano ka Ddiini Lubowa Saava Ddiini Lubowa waliwo bannaye yagamba okutuuka yekaliwa twakalabye okutuuka 225 Kyagulanyi ajja kuba takyalina bantu batambula nabo agenda tambula yeyogeza yekka ng'aliko emmandu ensamire okitegera mu maaso awo waliwo entwalija kuba kigenyi gye tuli ono yali ne Stephen yebaye Stanley Ndawula show yaabwe gye bakola nga bakola analysis butya Bobi Wine abantu bonna okuyingira 225 wajja kubanga takyalina wadde omulema abaana ne bakajjayo ne bagamba NRM waggulu wansi Bobi Wine bino yabadde kawempe byatambudde vice versa Stanley Ndawula yennyini yayogera
Omuganda omu omunyankole omu waali seetagisa abaganda 10 okufuna entegeera y'oyo omu. Era bali n'eddiini yaliko ku sseeyo. Kati katugambe nti so yakwesiruwaza. Bagamba omunyankole omu omutegeevu. Olina okugatta abategeevu. Okufuna kapasite y'omunyankole omu oyo. Olina okuleeta abaganda 10. Sitano endawula mbundawula. Nti n'oli ddiini Lubowa saava. Kati ddiini Lubowa naye n'afulumya ekyo. Eyo so tugite yakwesiruwaza. Amaato nzijukiza akantu. Kati so tugite yakwesiruwaza. Kuba gwe buli engeri n'ebintu bye baleeta engeri gye babikompeyalinga. Kati 2025 yatuuka dda. Olukuŋŋaana lwabadde Mbogo. Lwa Mbogo. Mwagirabyewo. Mwalabyewo. Tuli mu 2025. Abaana ne bamugamba muzeeyi. Diini tuli mu 2025. Tolowooza nti tuli mu 2013. Omanyi ddiini afaanaganako omusajja gwe nalaba eyalwala. Kye yakola n'atunda ebyobugagga bye byonna sente azirira okuba alwadde. Mbwagenda kufa. Katonda n'amukola ekikolobero n'amulekawo nakati akyaliwo. Obwavu bwe nayagaliza obwana be naye bumulumidde emyaka. Kubanga yalwala n'alwala siriimu. Ye nalowooza agenda muttanca. Kati n'atunda ebibanja n'amaka n'agatunda nga sente wakola ki? Wazirya. Mwana wattu siriimu nakati akyamwina ate era waali. N'obwavu. Byaggwawo dda kati Katonda yamulozesa ku kyera ayagala okulekera abaana be. Yakikola ki? Yakiroozaako kati yeddiini. Kati ddiini yayogera mu 2025 mu 2023 ng'alinga tayituka mu 2025. Kati amutuseyo Katonda amulaga mutwe gwe gutambula gutya. Yakomawo ku bya Ssennyonyi. Kati Katonda amulaga mutwe gwe. Ebyo byonna byamwanika dda. Kati abuyongera mulaga mutwe gwe. Kuba by then ng'abeera serious nnyo ng'ate alina engeri gy'akya. So yaleeta obuzi n'abusula ku Nuupu. Kamera zamu. Kati teyakyogera mu mutima ki? Teyakyogera mu mutima gunnyonnyola kituufu. Naye yakyogera mu mutima gwa fubitizi. Nandi bo bagamba Bobi Wine abantu abamuliko. Aba basajja lumba yigenda kwabika omutima. Abeera kusola benga yabisa omutima naye ng'ekimwabiza Bobi Wine. Ng'ayogera ebintu biri vice versa. Omulabe nga yabisa omutima olunaku olwo ba. Bagambe nti ate kibadde nti kasajja kamususseeko. Okay. Muva wala ne kaakati tunategeera. Naye waliwo akatambi akatambula akalowoozesa nti kayinza okuba ke kamukwasa interview emu gye yakola oba kusanyuka oba kuki. Ebya Muvaawala biri bitya because byatambudde ne biva ku Muvaawala ne bidda paka mu America. Abamu nga bagamba ayina omukazi w'omusajja gwakubise bakiyita kinnaka. Jagala kwogera luli Oluganda olw'Emasaka. Mama okubise nnaka. Then muyinza oba ye yamuwamba. Nena Pastor Mundo ng'avaayo tulasenga sidinga naye avaayo. Ate eno nga tufe tugamba birayika bya bufuzi. We byatambudde ebintu byatuuse ku Juliet Zawedde. Ebifaananyi bya Sseggirinya bye tutaalabako ne bijja. N'ebya Museveni tugamba kati olutalo luno ate lwakoze lutya. Zawedde nga we yave omwami Museveni yasubira wa Sseggirinya. Saabitegedde basenga sidi yadde babinnyonnyola nze ndaba bifaananyi. Ningamba naye ebbanga lino ekifaananyi kino kirina okubanga kya COVID. Naye nga tukiraba leero ye kiriwa. Kiki? Eno embeera eyinza okubanga ate kya Sseggirinya. Ebya Sseggirinya biri wabireka biri. Tusobola okubinnyonnyola abantu osooka ogira onyinnyonnyola ku kyamu. Kati basenga sidi bamuyunze fayiro. Ekituufu kiri nti Senga Sidi ne Mondo bagibwako adiisi. Ekyo nakyo kibuuzo. Bagibwako adiisi. Bw'oba tobaggyako adiisi ebyo tusooke tubiteeka wabbali kuba waliwo abantu abakola okunyumisa olumu nga si kituufu. Nsooka nze ne ntunuulira ekifaananyi ky'endaba kungulu kye kiriwa. Ekifaananyi ky'endaba kungulu ndaba Muvaawala ajjudde ebiwundu omubiri gwonna. Era Muvaawala omuwambe. Buvunaanyizibwa bwa ggwanga okulaga nti mwina security n'okulaga baani abawambye Muvaawala. Waakino mbalaga abantu bano be baamututte neffe tetubamanyi. Eyo kapasite mugina kubakamanya. Tebalina lukusa lugamba tetubamanyi. Balina okunoonya babakwate. Baba bakoze omusango.
okitegere kyegamba kakati bwe oleeta muvawala ng'ogamba nti bamukutte babakazi eyamukutte omukazi ye yani ye etteeka mu Uganda lyavaawa nti gwe bayagalira omukazi asalaasala muntu bw'atyo ekyo kituufu ekyo kituufu era n'oyo aba amenye mateeka ne waba mukazi kati kyova olaba nze nkyetolooza n'enkizayo ku gavumenti nti muvawala newankubadde abadde alina omukazi gw'ayagala niwe kibanga kyekyo nga bwe bakigamba mbu gwe bayagalira omukazi etteeka bwe liragira nti awambe munne awamba omuntu n'amutemaatema bw'atyo n'amusuula ebuliisa mu kitoogo mu disitulikiti yirera ebuliisa n'amusuula mu kitoogo kaakati abantu nze mba ndowooza omuntu nga kati laba bapasita be twali tuyina be bamonda abo buli ansa ze baddamu abantu naye mbwogenda bukkuli owa mwoyo bagamba ekimu eky'ekkumi ye yakirya olumu amazima boogera kakati goddira olwaleero kubanga nze ngenda kubuulira ekintu kimu ekizibu kyange kyendaba ku bapasita abo omanyi wali ogendereddeko ebibeera mu kyaki bitya ebyamagero ekimu eky'ekkumi olina kiwaayo omusumba n'ekiweebwayo n'okiwaayo bw'oba yagala ssente gwe bagamba genda osabe katonda omusumba aba yagala ssente ng'ajjanga agamba njagalayo bukadde 10 mu lusonde mu nnaku 2 bw'aba yagala ssente ng'ajja agamba nti omulongooti raddu yagukubye twagala $7.5 ejja dola tuzisonde mu mwezi gumu twagala satellite tuyira tuwummuza ku Pentagon soke tugule satellite yakasuka enji kakati ye waba yagala ndiga ze zisonda endiga weba yagala genda osabe katonda that ekyo kibaita wifuluyo mwana wange fukamira nkusabire katonda akugabirire kyokka ye waba yagala gwe abeera ne katonda gwonsabirako ate gwogamba musonde muzimbire omugundi ennyumba that's what we call we fool you tuliwo kubasiruwaza ffe kakati abasumba abo kyebagibwako bulungi adisi kati olda mu muntu nga muvawala nti olwaleero ne waba ayina amubanja nga ye yamukoze ekyo kiba kibi kyonna ye bamada police attempted murder kidnap biki tuli ku kidnapping tuli ku attempted murder yonna misango gya naggomola ku assault byonna giri omu file eberamu misango kati ngate ogenda kukasanga akatini kakwagala mukazi oba kasanga akatini nti mubanja muvawala ebyo nayo aba ali mu bracket y'ebyo ekyamukolebwako buvunaanyizibwa bwa gavumenti okunoonya abawamba muvawala be baliwa abasalaasala muvawala we bati be baliwa era bwe batulaga ate nga bwe bamuwambira olaba nebbala lyakolako akatini neliyaga nti lina kapasite etulaga nti muvawala yajja n'ayingira n'abeera mu bbaala yaffe n'afuluma wano agende ku teemu kamera zino we zaakoma ez'oluguudo ezituukawo bulungi n'oyisaawo zitukwatireko batukwase ne ATM batulage n'abamuwamba na mmotoka ki bamuteeka mu mmotoka eno ne basimba ne bagenda bwe batakitulaga automatically ffe tukuteeka gavumenti nti be bawamba muvawala bamusalaasala kubaawo waliwo kamera kwa P-Boys manyiwo bulungi ku bitaala kubaako kamera ne statement omwogezi w'amagye gye yafulumya yali eraga nti there is a hidden agenda behind niye yagamba bano beewamba kufuna butuuze Trump yakoze biki kati batulagoboka kafu beewamba batya anti kati era oyo yomwe yakugamba nupu erina drone eziwamba abagizi era ye yavayo n'agamba tetumanyi jati naffe tubeera ku mawulire nga gwe ekiwandiiko twakiraba n'amala n'agamba nti ate kitongole kiri wansi w'amagye beebo bennyini bye batubuzaabuza okiwulira kati gwe toba twalaba bintu bwe bityo Wizo yakomyewo yavuddeyo wazaawedde oluvannyuma yavuddeyo yakomyewo bamuziza namulabye nga ne Chameleone apostinze yabadde Twitter Wizo kiki ekyali kimutooseeko omutima gwamulumira ewaka nekisukka oba just nze nalaba Wizo namanya mulamu bulungi kuba yali aludde okukola firimu ezo omwami oyo Sseegu y'Amayanja namanya malala gamugenda sabo bamwetonza walaba akatambi nga bamugambye kati weetonde liye bigambo byo olyoka ofuneka air ticket Wizo amanyi lwaki omanyi nyina ekizibu kimu
abantu abo boogera ko olumu boyogerako ekituufu ate abantu abamu bakiraba bulala naddala abawagizi baabwe bale mu kulaba ekituufu buli omu aleeta kintu nga waba akikoze eki baba akirabye ekituufu kiri nti Wizo Chameleone yamusiimye omujjanjaba ekitabadde mu sitaani ekyo kituufu naye omujjanjabi ye tubadde tumulabako ebiseera ebimu ng'atamiddemukko ekitali kya bugunjufu nnyo kunywa n'otamiira nnyo naddala ng'olina erinnya ng'erya Wizo lwakuba Wizo ndowooza erinnya lye yali mulikozesa ekituufu kye lirina okukola mu budde bwalyo wabula yatulaga nti ekyobugagga kye yali alina kubanga yasobola okulonda leediyo nga kyekyobugagga kye yali akola ki kye yali alina olwokuba nti kyekyobugagga kye yali alina nze ndowooza ekyobugagga ekyo wekyavaawo yayongera okweraga nti si muyiiya so nkwatire mu katono kati ebiseera ebisinga obungi Zanero bwe tuba twogera ku bintu bino ku bawizo ng'abo nti abantu abasinga obungi olumu banyiigamukko naddala abawagizi baabwe naye ekituufu kiba kituufu kati Wizo ekimusumbuwa ku brandi nga omuyimbi ndowooza n'okusitula omuntu alina brandi nga Wizo ne Chameleone badde mu maka ga Donizera ga Zawedde kuba kunafuya kuba kwenafuya kuba oli ayinza oba yakikola mu tebakyali mu kapasite n'aba superstar kapasite ey'okusuzibwa tebagiriimu era bagenda mu America n'aba beetaaga mujjanjaba kale kisoboka olumu nti kangende wa mukwano gwange naye si mu ngeri ya mukwano gu nti ono abadde alemereddwa nze amuwadde obuyambi mu ngeri ya mukwano gwe nti bwe yatuuka America ali wa mukwano gwe wasuze ate era atolwawo nnyo ate tolwawo naye si bino mbu bwe yatuuka mu America yali abuliddwa n'okugenda ono ye yamutwala ono asimanya abayambi eyo ngeri yakulengeza oba otegeera eyo engeri yeetaaga ffe abatalina mannya naye kakati bali ba superstar buli ekibatuukako kiba mu bbanga kiba waggulu naye Wizo yakomyewo ekikulu abaali bagamba mbu ate simanyi ki kasita naye yeetonze yalaba nti yakola nsobi kati abaali batunanya luli nga twogedde ku nsobi eyo nti yabadde nsobi ye yeetonze yakiraba nti yakola ki yakola nsobi Wizo komawo ndowooza yakooyeeyo nani yakola ensobi because ogamba nti oli mukwano gwange onsuzizza obutambi bwonna obukwatibwa mu nju kitegeeza gwe obulinako access kati ani abota ekyo kyakubiri ekyo kyo kyannema okutegeera kakati omuntu yenna ayamba omuntu ng'ate wamwanika omukwano gwe guba tegukkirizibwa teguba tegumala okitegedde omuntu ayamba omuntu ng'ate wamwanika omukwano gwe guba tegumala oba nkinyonyodde bulungi nze nnyina mukwano gwange ate muganda wange Amini ebintu bya nyamba okujjako nga nze nenkugamba nti yampadde kino ne baba yambyeko ku nsi kuna abalala bebajja ne beeyogerako olumu omululu ne gubakayanya ne basukka we baalikomye okitegeera ne batuuka n'okweyombesa oba n'okwekyawa oba n'okwevuma oba n'okwekuba naye okujjako nga nze negamba nti munaye yankoledde kino nze mu kusiima kwange okiwulira naye toyinza musanga wantu ng'atudde nga nnyonnyola nti namba emu oyo namukolera kino nemukolera kino tasobola okiwulira bwannyamba aba abakoze eki abanyambi era ye aba bivuddeko era bisigala wakati wange nayo kubanga ye talina gwakakasa kuba nze wendabira nti kakati bw'olabanga omuntu ebiseera ebisinga obungi yakwata kamera yakunyonnyola sente zakwazi kuberamu abane mission eri emabega w'ekyo kyakola ojja olaba abantu bonna abatuukirira mwami Museveni nga sente bazijja wa mwami Museveni abamu ennyamba yaabwe baya kamera era gwe oyinza okwesanga nga gw'olaba kamera olabangayo omutima omulungi naye nga obutambi obulina gye bulaga okubalaga nti bampeyo ku sente banonze abakola bwenti gwe gye tunuulya omuntu waabwe mu miliyoni 4 asooka kuyita Zanero beerawo
oteeke ku TikTok owanike ku YouTube. Accountability. Mama Nalweiso agabe miliyoni 3. Mama Kijjankunene agabe miliyoni 4. Mama Gundi agabe miliyoni 5. Kati gendo wateke ku list gwa abantu abazigabira mu kamera. Baba bayina gibe bagala okulaga budget eyo. Kijjayo kedi akafaananyi ke twalabye. Ontegedde. Nti ono omuyambi. Nga fete tuli mu America. Nga bwizo si yali mu live ye. Obutambi obulaganga atamidde ng'ali mu nnyumba ani abana bwakisesi. Kakati ye muyambi. Omuntu omuyambi naye nga atakwanika omutima gwo gwa Seruganda teguba kugwe ku buyambi. Aba akuyamba ku kyayagala kujjamu. Aba akuyamba lwa muganyulo gwayagala kukolamu. Okitegeera kuba ayanika ngeri ey'obubi tayanika na ngeri ya bulungi. Kuba omusajja amaze mu America emyezi 2 kyogambe ennaku ziri zonna yali mubi nnyo. Lwaki tebamulagako nga ayoza ku bintu waki? Ono Zawedde naye aliko obubuuza nga 14. Kabinyo ne bamulagako nga awanta. Zawedde oyo mulaba. Aliko obubuuza nga 10 ebyo. Wadde nabali si bangu nnyo bakufugiriza. Naye aliko obubuuza 10 ebyo. Ko kampango. Kubanga Zawedde yagadde nnyo kamera n'ebiseera bisinga obungi. Era Zawedde agobya amawulire mu ngeri gye sinza na kunnyonnyola. Naye Zawedde mugagga ye nga bw'ayogera yakituufu mugagga tekiriko kuwannaanya. Mugagga. Naye ntandise n'okubuusabuusa obugagga bwe okusinziira bye mulaba nabo. Essente yandibanga Zawedde tulaba mulala naye nga mabega waliyo kirala. Byavudde mu America eyo bifaananyi nde biva. Twandibanga tulaba Zawedde omulala naye nga mabega waliyo kirala. Naye next dakiika obudde bujja tubuulira ekituufu. Kayimba kabaweredde yandiweza. Ozanyisa obudde. Tozanyisa obudde. Obudde bujja tubuulira ekituufu era tunagenda nga tulebe Zawedde omutuufu tugambe oyo ono baaba omutuufu. Okiwulira. Kakati bano bekyabatuuseeko. Eno Mayanja family. Nze kyemmanyi namba emu. Bwe mba mbeera naawe nga bwe tubeera buli Mande. Bwe nkukola ekibi tusobola okukyemalira nga Nero wampisizza bubi oba namba emu wampisizza bubi. Naye senga okisanga ku TikTok nga kitrendinga kitegeeza omu ku ffe yatadde babuuza simu ya ani ali mu nsobi ani yandiyagadde olabisibwa. Sisuubira wizo kwetera butambi nga yeerabisa. Eyabutanga amulabisa ne CCTV kamera z'omunda mu nju. Yasinga okuvaako obukyamu kyekyo gambye nti omuntu akuyambanga bwakwanika. Awo talina kyakuyamba. Aba akuddamu ejjinga. Kasita yakomyewo. Naye wizo aba yakomyewo ayingira studio atuwa omuziki. Kasita yatambuddemu yalaba ekyokuyiga. Wizo ayise mu kusoomozebwa kw'amaanyi mu bbanga lino lyonna emyaka 7 nga ledi yagenze. Nze ndowooza yali badde ajjamu ekyokuyiga mu nkola eyo. Naye rebrandinga. Kiba kikyasoboka. Kiba kikyasoboka. Okay, Shakibu okwetonda. Okwetonda kwa Shakibu kikola nagambye dda kyamagezi. Kyamagezi. Okwetonda kikola kya buntu ate kya bwa Katonda. Kubanga n'okwenenya kubayo ne mu church ne Katonda bamwenenyeza. Ekifaananyi ky'omuntu kifaananyi kya Katonda kuba Katonda yakola omuntu mu kifaananyi kye. Oba ntegeerekeka. Kakati Shakibu okwetonda. Shakibu okwetonda. Mu ngeri y'okwekwatirira okwo. Okubanga yeekwatirira. Kuba naye omusajja yeetonda ngeri gye tutategeera. Kuba ne Zali yeetonda mu lujjudde. Pozi naye yali yeekwatirira ne Diamond. Ne Zali era alabikako nga yeekwatirira. Ng'alinga yeekwatirira ne Diamond. Naye yalinga yeekwatirira. Okiwulira? Bano ate bananyumira. Kakati ne Zali waba yeetonda. Ne Shakibu okwetonda kikola kya bugunjufu. Ate olwokuba bano bali mawulire tebakyasobola kwetondera mu kyama. Engeri gye byaze mawulire ne yanyize mawulire ne yetondera mawulire. Shakibu yakoze bulungi okwetonda. Wabula kyempakanya nti yali Ssaabazadde okotoma abazadde ne bafukamira ku video call. Akakatambi kadda kamanyi. Akatambi ako kadda ddala. Musajja wo bamudumye mama. Akatambi ako kadda nnyo. Kadda nnyo ako. Ako nga bafukamidde kadda nnyo ezo sati Shakibu ayinza kuba takyagenda. Babadde ku live. Nedda ssebo Shakibu tatuuka. Bafukamidde.
tatoka akatambi bali bagasekase ne baleta akatambi ka Shakibu kubanga Shakibu jukira amawulire ne baleta akatambi ka Shakibu nga we yali afukamidde zali nsonga ndala nnyo ebyo bali ndala nnyo video call abalawa naye kati bamusonye omusajja we bate bannawe ani Shakibu nze no ngenda kubuulira kati kamalo kubuulira zali ayagala Shakibu more than you think Sebo yanyize yagambye mu kisibo kino kubuulira zali ayagala Shakibu okusinga ne kyolowooza era nze nkubuulire mwami Zanero Shakibu na Zali baagalana nnyo okusinga ne bwolowooza era wotegerera omuntu nti omwagala kubanga nze ngenda kubuulira nze Shakibu mukwano gwange ne Zali mukwano gwange sibalinaako buzibu ogamba nti abantu bano baagalana tompakanyanga era bagenda tewali na kigenda bayina kuba baddinganye ddako kabadde kakunyigamu ka mukwano tumalirize ne kano walabye omusirikale akuba ekyuma mujja kiwulira namba emu akati kambuze kati no musange lwaki takubbi oyimanyi omusika yanzibako ko nze nange ndalabye omusirikale atambula ku mitimbagano gyonna lwaki takubbi ng'ali mu betting asiba bubalaasi nabyo babiyita ki bimuli lwaki takubbe naye muntu kuba ajja kugamba nti omulimu ogwo gukkirizibwa okolebwa wano mu Uganda wadde abasinga baavuddeyo ne bamupiininga gamba si mu uniform ya ggwanga naawe ogambye kati ono lwaki taakubba omusirikale asiba akapapula yafubutuse dda mu zzala yamukubye dda akugwiraka ajja pulaninga tamanyi na wakake banaalya akubba pulaninga agenda kununula era naddayo olaba ofiisi okoze kantu katono weekati gwolaba ofiisi akufiirako olaba musajja nagamba no omusikale yankubakokko ne mwawabira owaali ekibuye nali nsula wano mu Kategula zone nga nve waka nensanga munnayo omusirikale abasirikale ne bangamba ova wakira kanaggalawo nga bandaba n'okundaba ne mbagamba nva waka ne bambuuza olagaba ne mbagamba ngenda kukola nali nkedde saa 11 manyi mu katale omuntu akeeranga nnyo musajja nambuuza biki ebyo leeta ebikwogerako nenjayo ID ey'ekyalo nenjijayo ey'okulonda nenjayo bwonna bwe ID nembujjayo nambuuza biki ebyo nali nyina mu nsawa nemitwalo gyange 75 nenjijayo nenjimanga nangamba what is it nemuga this is money nengamba leeta tulabe nemuga ngolaba ku kizino sente gutoza nti sente nenzikwata nenziganira nenziza mu nsawo bwe nziza mu nsawo sabo ne bambeezaawo ne banga mutambuza ebicupuli nemuga yimula byenzi waddani era mu muzira muti ekiro kino nti bicupuli naddamu nangamba ekigambo omulala nangamba tuweeko ne mubuzeezaaki ngamba wamusaala nze abasasula gwewabona butasanga mbawazaaki eyandi wano mu mbirizi nankuba oluyi okutunda kujjamu akantu akagirako shut down computer nengenda ku poliisi awo ekibuye nemba reportinga ku Katwe police station nemba reportinga nali sinayingira na mino byakwogera nga nze nekolera mirimu gyange nemba reportinga naba reportinga tebanfaako bwe batanfaako ne bambuzaabuza abakubye babadde babayitaani nemugamba bagaye omusajja nkubye baali nkubye nga babuuza amanya gammwe mwe baani abankuba nga mbasoma mannya nkugambye omusajja nkubye gwe munoonye abaakubye mu Kategula zone kuba mubeera nabo kati nenvaayo bwe navaayo nalina mukulu wange bambi yafa Katonda amuwumuze bamuyita Ttendo nankubira nga ntuma nemugamba sijja kusobola ndi muki ndi mulwadde nambuza abadde kirimu omusirikale yankubye nambuuza ki najja nanone waka yali musajja muwanvu ng'ate munene ng'akulira ddala ng'abajaasi ate yali mukambwe nnyo yali muddugavu
Nanteka mu motoka nagivuga mpaka ku police. Nabuuza ono bwe yazze wano nga bamukubye. Baani abamukubye. Buli yasitukanga nga tadda. Bana bali ku kaunta ahandike bisange kitali. Nga bayitawo buyisi. Ne tugenda mu ofisi ya OC ya DPC. Nasoka n'abayisaamu awo eggaali yali mukambwe nnyo. Baba ate alina connection ya amaanyi. Babayisaamu eggaali awo ne tuvaawo n'akubira Egesa. Egesa ebiseera bye yali yamyoka Kayanja oba. Yali akoleyo ku ofisi za Kayanja eyo nga gyali. Kayanja nga akyali Wembule. Oba yali eri mu RRU oba VCC yo wati awo. N'akubira Kayanja. Ne bansindikira Egesa ne tujja ku poliisi awo. Emboko yavuga. Antu agenda okuvaawo enkeera omusirikale bamuyitanga twamuyitanga obagaza. Yajja okunona ka office we nali ntudde we nkolera. Nanga wae jangu abasajja bakutte. Nengenda nga nyine ibaluwa byonna ebyeddwaliro. Nengenda era yansasula okunjijanja basebo. Naye ekyankubisa oluyiri kyembadde ndaga abantu kunziba. Ate ekyansasuza kutya bali be naleeta. Tebansasula nganze. Nebe naleeta be batya. Agamba ne bateekawo embeera. Emboka egenda vuga. Ne baga ate kakati bano baleka bamaanyi. Era nze bwe natuuka banzikirisiza nti tuteese wano. Bali tobagamba. Era nze balina bagamba omusajja yadduka. Naye nga bansasula. Owai, katumalize ne kana ka Spice Diana. Spice Diana yakoze collabo ne Chumi. Abantu bavuddeyo ne bamugamba yakoze bubi. Omuli promoter ona Bitex. Funika kama sanyalazi. Naye nkulayirira. Chumi ayina masanyalazi gafuna ku Spice Diana. Oluyimba lw'oyo omwana muganda wange mu Uganda wano okufuna oluyimba ne lukuba nsonda ku nsonda kiri ky'oluzannya. Oyo Chumi yabadde abanza okufuna password. Ng'olina okuva eggulu erire pakwazi ng'ozipangisa gwokola kijomi Uncle Chumi. Kati sawa zino jagenda ku Spice Diana ng'okutte gobba. Spice Diana luyimba. Oyo then waliwo nono omuvubuke naye abinya. Spice Diana bulijjo bangamba nti oli wa mutima mubi. Spice Diana omwana akubye oluyimba. Chumi omulabye ng'abonaabona abadde kyaliwo mubadde bakyali. Ate amaze okuba akayimba ke kayiseemu ku that time ate mukola remix. Okitegedde mwandikoze oluyimba olulala. Wobo obadde oyagalamu amasanyalaze ate nawe Chumi oli muntu oli musiru nnyo oli muntu musiru nnyo Chumi emirundi kakaaga tewandikiriza Spice Diana ne wandibadde nga yakunyonyodde nti oluyimba kati gwe omanyi music Spice oli muntu mubi abayimbi abajja bapukaming wabajja ku chat n'abayimbi abaliwo overtime nzize mpulira nti abayimbi abaliwo bafuba nnyo okozesa obukodyo obwenjawulo okuzibikira abajja. Era ojja ng'olinanga gw'oyimba naye kiyinza n'okutuusa ono okusasula radio oba TV gw'obutakuba music wo. Abamu ne bakusindikira bamaneja ne bakusayininga. Abamu ne bakuwa nti jja ntukole collabo nabba oluyimba lwo. Embeera eno gye twogerako twagiraba ku luyimba lw'Ozambe. Ojjukira oyo mwana Ozambe? Tuba tuli awo nga tulaba Mudura akoze oluyimba luvudde ku Ozambe bakoze concert kati Ozambe yagwa ali eyo. Kati Spice Diana naye yakubye gw'okutegwa by remix abantu ne bamuyengereramu. Ekintu kino kikola kitya? Omuyimbi yenna yali wadde omuntu oluyimba collabo ng'ajja. Yali mwadde collabo nga si mu luyimba lw'olukutte. Kati kankuwa ekyokulabirako. Papa Sidi ng'ajja okuyimba. Oluyimba lwe olwamuleeta yali collabo Chameleone gye yamuwa. Gye yali hit ey'amaanyi. Danira. Twanditudde ne tuteesa omukwano mama. Mama tayina kaseera kutuula ne tuteesa naawe. Okiwulira? Omanyi Chameleone oyo asinga ogaba collabo ez'ettabu naye azigaba nga ziba za ttabu ndowooza ne Kingisa. Naye bw'olaba Chameleone kyali kiri kwoli kwerwanako. Akuwa collabo n'ekuleeta. N'ekuleeta kiba kuggwa okwerwanako. Kiba kuggwa okwerwanako. Okiwulira? Ndowooza ne Fiki Gaza atyo yamukola n'amu Banana remix. Nga Banana eri eganya okukwata kweri naye nga tekutte nnyo. N'ekuleeta nga olaba Waiki Benda ne Shiba Fama. Twali tumaze okukuba Fama mwaka mulamba. Yes, nga naye luganyi. Ono n'aluyimusa n'akuleeta n'obeerako. Kakati bw'obeera n'oluyimba olukutte
ebiseera ebisinga obungi omuyimbi omumanyi n'agamba nti akuwa remix na akuwaka kolaba ako aba amaze oddusuula aba asuula luli olulwo lwoyimba wekka kubanga olukutte lubeera waggulu nga lutopinze nga buli omu abuuza gw'okutte gw'obba kyeki kati tayimu etuuka abantu bonna nga baagala okulaba ku gundi ya gw'okutte gw'obba gwoddira oluyimba olwo n'oluteekamu sipayisi apangisiza sipayisi ajja kuyimba gw'okutte gw'obba aba takyalina kyayagaza 10 aba takyalina gwe kyakwagaza wa luyimba lumu oba 2 ontegedde bulungi ng'oli alina katalogu kati ate oli alina package nnene gyagenda okuleeta ne gw'okutte gw'obba gwe bayayaanira agenda mumukoonako kankuwa ekyokulabirako ekyangu abayimbi bano brand ennene esobola okutta omuyimbi naye nga omuyimbi omutono ng'alowooza bamuyamba naddala brand ennene abayimbi abo bamu ku bantu ababeera n'emitima nga si mirungi nnyo era nga tebaagala muntu ajja n'ayitamo bamuyitaani oli nkyawako bbuba Aronex Aronex ndikwagala buteddiza twagala n'empaka mbugubugu okugwa oyo kakati oyo bw'otunuulya enzija gye yajjamu ne sitayiro gye yali akuba ng'ayimba bulungi superb kati bw'otunuulira omwana oyo ngazze management ne musayininga yamusayininga naye bayinza okuba tebamusayininga lwakumwagala nnyo bamusayininga lwamukuumira wansi okuba bamusayininga oluyimba lukyali okuzzamu ddulabako nga lutambula kakati kukuumira wansi nti omuntu anayagala leema oba ani ng'ayimba mu kategole eyo kategole emikolo ajja sobola okubuuka agenda alaba oyo omwana senga anaba n'ennyimba nga 3-2-4 bw'omusayininga mukuumirawo ku musaala tugenda kukolera ebintu bye naye nakkakkana music we n'afiiraawo omuyimbi omwe n'asigala ng'akyali waggulu atambula akakudu mu buyimbi weekali nnyo mu music industry weekali nnyo basobola okuddira omuntu nolaba nga azze Kenzo n'amubaka bwe pa nga yeefudde kyaliwe naye nga kimbasizza akakkane music waafe then n'omuyimbi omuntu ayinza obutakimanya kati omuyimbi omuntu yalowooza kolabo emuleeta oyinza obutakimanya gw'olowooza otopinze ne management eno netuka okunsayininga so nga ate era waliwo management esayininga omuntu netopinze omuyimbi oyo ogenda waggulu sigambye nti management okusayininga kibi munfune bulungi naye mukigendererwa ki kati mu mbeera eno eya gw'okutegomba kakati 10 ekimba kibadde kiri waggulu ne waaba abadde afuna emitwalo 2 nga ge bamusayininga okujja jangu tugenda kuwaayo amafuta ga 2 wakiri abadde agafuna nakubawo gutegobba kati okikolamu remix oba owadde capacity era oba owadde authority ono akikozeemu kukikuyimbira kakati omuntu abadde ayagala okuwulira gw'okutegobba okugikuba ku show bagenda gikubako nga spice yagiyimba nga ate alina ennyimba nnyingi tebakyalina kye bakwagaza nnyo oba wesudde brand oba weekubye tegeeza Abitex yabadde mutuufu si kujjonkera Abitex oyo amanye endongo era ekyo olaba endongo weyingiramu olutalo ate awo wasinga n'ogitegeerera amanyi nnyo endongo y'olutalo nnyo wasinga n'ogitegeerera okiwulira kakati ekyo kye yabadde ayogera kyabadde kituufu ddala kati spice nakivaamu amwongera omwana oluyimba olulala agambe kale luli nalutwala naye katukoleyo luno olupya lutambule era efulume nga y'amaanyi ono naye abeere ne weyeekutte naye waabanga yabuukidde gw'okutte gw'obba emaze okukwata ate yabadde na mutima gw'Abaseruganda kubanga yali badde amugaa nti jangu tukoleyo aluyimba olulala oyongereko si kutegedde tekumi waba abadde ne gw'okutegobba ng'alina ne luno alina n'olwokubiri olubadde lujja ninamu ekyoyooyo biki then wabadde omwongera oluyimba olwokusatu 10 oluyimba yo bukutte jangu tukoleyo kolabo olwokusatu lutambuleko yali badde nkola bamanye nti wembukinga spice ajja kujjako ne 10 si kubukinga spice ate 10 muleke kakati ajjeko akuta ayimbe gw'okutte gw'obba ayimbe nfunyeemu ekyoyooyo ne remix ne kolabo yammwe abe nga awezezza ennyimba 3 kakati awo oba otandise okutopingisa 10 ng'agenda waggulu omanyi ekicumi ekyo kyali kyange bambi ekikyali kyange alina spice mukwano gwange nnyo naye kati wano tuli ku facts
kyali badde kisinga kyali badde kisingako obulungi kakati ekyo kati ge mazima genkugamba ekyali badde kisingako obulungi kyekiriwa waliwo kalabo ekuleeta nawabeerawo kolabo ekujjako oba ekukonya waliwo kolabo ekwongera waggulu waliwo kolabo ekukonya waliwo kolabo ekujjako kyobadde oyina kuba kati eno y'okutegobba musigala busa ate tutandika ogikuba tuba tukuba luno oluyimba lwa gundi olupya olwa 10 jukira luli lukaddiye naye olupya olubadde lujja funa ekyoyoyo olukuba tudde ku gw'okutegobba eya spice naye okimanyi nze nategera ati wendongo uno muzimu nategera oluyimba gw'okutegobba nga simanyi nti 10 yalukuba kuba lwali temumufaanana nembuuza oluyo lujiwa luno oluyimba gw'okutegobba kakati okay bwete olubadde leero endongo bwetambula Iron the Press yongera bwongezi bajjukiza nti nno Solange women syrup Solange women syrup ke kadagala gw'omukyala abeera mu nnaku ezo eza menstrual period olwonamu obulumi biki kuba okozesa Solange ajja kugoba obwo bwonna obulumi bukuveeko yakakasibwa National Drug Authority asangibwa mu clinics pharmacy drug shops zonna ez'enjawulo waali Solange women syrup ngera akalango kawulira Hajji asinikiza bwalina ebizibu ebyenjawulo sente mikisa biki byonna bukubire ku simu eyo gyolaba asomere ku dduwa mbadde n'ennamba emu Iron the Press every Monday bosi wange yabulira ali waina ono wannana bosi wannana yayingira ensiko yayingira nsiko bosi gyali nana baba yayingira nsiko nana abo mavuwa shito badde nayo omwezi oguwedde abankoze bubi nnyo naye nana ajja kujja alajja essaawa eno bali mu winter katumulinde essaawa eno ya winter katumulinde nana abo mavuwash gwe nayo n'obuzibu bw'amannyo oba atanafuna buzibu gakuume ng'okozesa nana abo mavuwash we out